Mukimanyi nti omuntu ne bw'abeera nga bakuli si buli omuntu amanyi okukinuuna. Abanuunyi b'ebbakuli mbagamba ebintu bino wammanga. Bannange mulaba ekijanjaalo ekyo, omusino gwe muyita ng'omusino ekijanjaalo. Kyonuuna bw'oti n'onuuna wenna n'onuuna n'onuuna obwanazi buli awo. Kitegeera kati ojja kwesanga nga bannanga omwana oba omusonanangaabikola kati waliwo ebiri eyo ebigamba kale singa atulaga ku bbeera ate nze ndibalaga muyinza olowooza ndi mwangu nze ndi muzibu.